Nebu na mauli. Na mauli. Ebintu binemye okutegeera. Kakati mukama waffe okugenda Kenya. Singa yagenzimu e Rwanda. Niba uliwogeraganya ne mukama ne mukama munne. Nange kyankoza. Nange byamaze ko de. Nezi ne Kenya si abantu tuyina yo nye kya manji tuzo kola ki. Simanyi ko e Rwanda we wali dala obuzibu ono omuntu bwalabira dala dala. Obuzibu buli Rwanda. Kwamba do omuda ambiso mwana mu bukevinga ba mukuru mukama waffe yagenze Kenya asinkana mukuru munne ne bateseganya ku bintu ebyenjawulo. Nenze kulwangi kyendowooza nze nga nyanzi. Senga yagenze emwene Rwanda eno. E Rwanda. Abasubizi babonaabona. Emitalo baagala. Anti. Businesses ziri zingamye. Ebintu bisingana. Kati mumuna kye mutategeera. Okugenda Kenya. Nsonga nyingi za mututeyo. Nkunyonyola kitegeere lwaki yagenze Kenya n'atagenda Rwanda. Ekisooka. Yagenze ku bugenyi bwa bintu ebiwerako nga bisatu. Kusooka speaker bukyanga agenda yo batamulambulangako. N'agenda yo tukayo natuka mu ddwaliro n'amulambula. Ekyokubiri ono yali president wa Kenya Moi. Naye mulwadde abadde muyi kati nga president ono ate bamukwano nnyo era abadde tagendangayo kumulaba kati speaker bw'atwalibwayo n'afuna omukyala agamba kambagatte wamu nyende mbalambule lumu. Yagenze okulambula abalwadde n'ekyokubiri n'agenda okwogeranya ne mukulu munne okulaba butya bwe bagenda okukola ki okwongera okuteekawo enkolagana ennungi kusobola okwongera okutumbula ebyobusuubuzi n'enkolagana y'amawanga agagombi. Okitegeera kati ate Rwanda enkolagana y'amawanga gombi ey'e Rwanda ey'e Kenya n'eya Uganda ebadde mbi esinga y'e Rwanda kati ekyankanamu si nnungi nnyo anti kakati e Rwanda ensonga eri emu yokka yakuziba nsalo na biki ebintu kiveeko mbanyonyodezino nsonga ssatu okulambula abalwadde ate nga balwadde baki bankizo banene oli ali president ono speaker wa gwanga then nokugeramu n'omukulu ekyo kyogamba nti Uganda tebadde nambiranye na Kenya tukijewo Uganda ebadde nambiranye ne Kenya okumala ebbanga ensonga za mijingo kubanga era abakulu babadde boogera dinda kustegera kana akazinga akazinga abakulu bamaze bakyali abakulu bamaze okutuula ne batesanga abakulu n'abakulu bayogedde ku nsonga eziwerako bati bakkirize bannamawulire n'olwo kwati bakkirize bannamawulire bamala okuzoogerako bajja ne bayimirira bamutera okulaba kiri okuba ebweru pulezidenti bamutera wano akatuuti ke n'owegwanga atyadde nemububuuza ebibuuzo kati bano baakikoze ne bakuŋŋanya bannamawulire ne bateekawo akatuuti ka pulezidenti waffe n'ako wa Kenya kakati okitegedde pulezidenti wamaze ddala kulungi nnyo okulima nali nkukyaye nga simanyi n'okulima kulimu omugaso okulima I'm going to go to the house. Yakomya wako be Rwanda. President wa bao abagame tugwanga tetisikaza. Wa Rwanda kela ko Rwanda. Yageze Kenya. Hadi katayi ko toya wanjuga. Toya ula wakati wa Rwanda ne Kenya. Yageze Kenya. Baga. Eri mbisa ni msasa ni ngabagamba. Ali ofu ali Rwanda. Bandani abakugambia. Tumusala mu. Kwagwa bana. Arebera munawe. Omukulembeze kwa bao. Era wasigale wafuga. Mani. Ari vice president. Ataba aliwa. Vice president second. Yani yabakadia oli babataliwo. Eh. Vice president. Afugali. Yabera abafuga. Afugali. Era mu mateeka. Enna. Mu mateeka. Babera abantu basatu. President wabataliwo. Vice president yanokuda mita. Vice president wabataliwo. Aina kuba speaker. Wataba speaker. Wataba speaker. Abantu. Aina kuba chief justice. Bataba chief justice. Abera GPP. Bwatabaawo tewali muntu mulala eggwanga liba telina mukulembeze naye ate kati tukiseera kino bonnaawe bali nyanzike mbadde nkunyonyola kali nti Kenya yankizo nnyo okuba nti pulezidenti gye yakyadde okitegedde tugifunamu nnyo okusinga bituabambi abaana badde bamugalidde munda bamukoleko ambusi owange bwabayaga yagudde mbayagabe ng'omanyi wa
singa mbati Rwanda tujifuna munyo. Bino ebintu bino. Eh, wali abana. Endongo. Butuke nanga tugendile ku mutindo gwa gwanga, gwela kubya gwanga. Achika tunza kuita mbya chisirumu. Era era nabyo mwezi. Sano kirabu zibade ziboku bale bagale, sano yeru ana ngebyande bichali wo bwo Uganda bwe na mule butulinga bwo ko buganga. Sano wande tusi. Ninde kena chita wo bwechi. Olaba era ekuchalo ku. Kugenda kutuya mbaku chinene. Muteka teka government jeriko. Yokuleta nyonyi. Tugenda kifu na munyo. Ninga chikina tu ya mamumbele yu nacho. Chikati chako tuweza chivu samaso. Mbaka tisawa zine chitambula. Siwa. Nyonyi za kuanga. Yuali chizubule kareje. Eche nyonyi chagi. Elano za mwaliwa sanyo funyo. Mkugani eche nyonyi chivu. Kukwanga sinu chagi. Chembuza. Chembuza. Enyonyi zuwa malo ziko la jeziri. Tukasi jebu tianga waga na nosu ule. Chintunga jechiri. Obaba genda ziko la kuanga. Ike nda guli nyonyi nya. Zachi. Za business. Bazi ita commercial. Commercial anywhere. Commercial jets. Mama na anywhere. Zike nda kujano. I'm going to go to the house. Oba butono oba butono achika tubulize songeri bweti sente zina babaka bali baganye ziite nyaate kunyonyi zino twaitwa sasura ko bukadde asatu $1 ngatuza sasura ko abeli abaji katinga bemugano kuisa sente zino ngabaja kusasuza fine ustegera bali baje kusasuza fine nga fine zino kuika naka sente za risikendo fine fine yaji ande yo kubanga sura yo sente no tabula wo kumana yo sente kubule nyonyi $1 million. Mbatu gamba kongazo mtu wa wansi ne manyandi kate gwanga lina chiri sonda tugenda mu chino kubanga ebintu bino batufaga gana akalu mwete mbayo nga tutubisanya nyonyi ya gwanga ngomuka go tukunyula amaso no batusonda tafa no batuso ocho fatu berenga tutoba dero deri tomuwe tomuwe fatu kuyega nebo mwaso ko kuyisa sendeze nyonyi ezo ngate mwaja ko tunyonyola ati kabwako munange tugenda kule nyonyi gasate gasa agambe jireko ba jire atengo sosula no muso katipa kabwako bakubuze ngani nzi mtu wa wansi Sirimo eh munda maule lekera utuiza mwa maso. Ezosende zeba. Tusasura musoro. Zafeze. Tusasura musoro. Katika kamanya nyere chino. Enyonyi. Tebanga tukutuku oba boda boda bakagali. Eh? Njoboge nakagura ogenda bugenzi nokata sente nozi wayo. Ne bakuwa kagali kono ogenda ntandiko kuvuga. Waliwe mitendere jitwamu. Ushitegera. Yeso ngalwa kibasuka ne basura ko bukando bwasatu. Baruke bamale yo bukade biri mwe chinana. Batu wenyonyiza fenya. Asokembuzi. Nyenge nyonyezo zikina kupaza gwanga lyo. Kasokembuzi. Yo kubaye gwanga lyo na tisitegeza anti kuli muna Uganda. Ayino kubanga jana yebuzi bwako to wayi tugenda gula nyonyi.